Yes, Fadi TV jingwaniza kati kano OCV utia audio utia go na following. Nina kusabu subscribe inga. Tuwa mpili video nuka like. Bajita Fadi TV jukida. Mbila asawa sata kabaka yo ekabi ya mazika. Wabula nichi singo kutabula tabule saa weno. Waduwa Abagala atu gina Mulubiri by force. Bagala gina kucheke nga. Ulaba kabako wali kilia. Banayo gana mudayaspore yo. Banayo gana mudayaspore. Baina banabwe. Beba kwa ataganyi na abani mugwanga Uganda wano. Ila? Tegeleke senti waliwo Abagala genda Mulubiri okulaba Kabaka oba mulamu oba jali ali bulungi by force. Musubira bina kira bino. Musubira bina gwira wabino bannange. Sabasajja Kabaka naye ali mu mbeera kigamazima. Ali mu mbeera ki? Kubonna bonna abamuli ku lusegere tewali omuntu yenna ayogera ku bulamu bwa Kabaka esawa zino mbeera gyali. Kabere Katikkiro, kabere Nnaabagereka, buli alabikako mu kamera, tayogerako bulamu bwa Kabaka bwe buli, talina kyayogerako ku bulamu bwa Kabaka nga akigabana n'abamawulire, tewali n'omu wadde n'omu. Kabere Katikkiro, Katikkiro gyojuza ebbanga eriyiseeko emabega awo, yabadde ayogerako ku n'abamawulire, mu Bulange Mmengo, naye talina kyayogeddeko wadde kikwatagana ku bulamu bwa Kabaka. Kabaka oba ali bukyali, oba ali biki, naye ng'ate baagala genda by force ogenda okulaba. Jjukira. Macha nkede bawa video na mategeza nti abataka woku yaro. Bagena kwa bagena okulaba Kabaka ovali kilie. Nisi manyo oba bataka vana abakiza na vuhu. Kuwanga nivana Abagala kuteka teko genda yo Mulubiri. Bateka teka genda yo by force kusindi ikiliza. Kugiza okulaba kanga. Basa li ikiliza. Batuke Mulubiri. Malawi Kabaka embeda jari. Nisi manyo wana oba na abakiliza. Kuwanga Kabaka abia ni security. Olubiri duina abasajia abakumibanchi. Gwetu daba kumibanji nyo nga bochulia. Bano wate katika genero by force. Sima nyo jibinagu ya nenga bubu ya mbuwa Kabaka. Tuwali ya manyimbe ya chijalimu. Tuwali ya manyimbe ya chijalimu. Ebanga guangu nyo. Tala vika homo midi ya kati. Juki ya katikini wabungeza huyu ya fudde. Afide kumia katina mukaga. Isazi manyo gana wevu uza. Kabaka wa afide ya alibichi. Alikuchi. Na kuini yonu baadde Abagamba baadde ya fada ni abadde ya fada. Kuini wabungeza. Gawese uwe kisinga satu. Kati banansi mguanga ya wabungeza. Bada vudi ni bagama atinu babalage kumulambo kwa kuini. Buli muntu bagenenga bagumulaga. Okwetu ule guanga ya wabungeza yonna. Okuli chibuga chibaita Liverpool. Brighton. Awali chibaita ya London. Ibuga bingi nyo. Okwetu ule guanga ya London. Ya England. Babalabudi. Awe kwanga lya bungereza babalabudde babagamba Petro zo mulambo mbibuge bisinga abigwanga lya bungereza gabagulaga abantu buli muntu atekweddo okulabako wesu ngati balwawo kumubika atinga yafadda kati mugwanga lya bungereza sawa zino bate katika kutandika kutambuza mulambo gabagwetoza egwanga lya bungereza nonona dinona ebuga binabane bilimu abantu basobole okulaba ku mulambo gwa Queens. Isazo nafe ono mu Uganda, Kabaka wafe tumanyi mbina chijalimu. Tuwali mtu inena mwogira ku wadde. Ate mawiga kwao, waliwe ya yogira ate Bitiisa. Omulangira omu, ya yogira Bitiisa ngagama nti. Omuntu inaina agenda Mulubiri nalaba Kabaka nga jali mulamu. Akomewa mtu wale mukomera musibe, kuba wajja kuba mulimbi. Aine ngeji ya wengena mwe bintu webyo, buli omu ya mutabula, akatande ya kukatwe ni nganyo kushisho media, kutikitoko, website yisinga, kushisho media site yisinga, nga yogira ebigambi hivyo, hivyali ebikambu, hivyali ebigambi ebikambu, isa weno Kabaka wafe, mbanyi mbeza chijalimu, mbanyi bulamu kutambula butia, tutumanyi aliatia. Nenga gama zima, bulamu wa Kabaka wafe. Osi bulungi ya mumusabire mwongere okusaba musabire buli omusaba mu ddiini yo. Nina kusaba subscribing atompete video kale kibajita Fadi TV ninga musabe. Bano baagala kulumba Mulubiri by force baagala kulaba Kabaka. Bano Uganda abasinga lwakuba tebanda bakumanyikibwa naye nga bitambulatambula ku mitimbagano omanyi ebisasinga awali omukati wafutu ewava omukati wabula muliro. Mu diaspora eyo. Bali bete katika da okulabikanga bali mesa katiki ogena manga gawe mu Europe ni ya mara agenda ni bate katika ni bagama bajja kwatagana ne bannaabwe balumbe Olubiri bajja teka mu senti balumba Olubiri si kwono nabi sigama ti balumba kulonona wabula okulaba Kabaka ali mu mbeera ki banga bajja gena ne cameras bagala kufoka banga babu atabike bigena maso babiteke ku interneti balaga abantu kye kigena maso mu Olubiri kuba bakizudde nti
Olubiri bakwese nnyo ebintu ebisinga ebiriyo. Bandi kwese ebisinga nini batakweka bulamu bwa Kabaka. Ne batakweka ki ekikwatagana ku ki ku Kabaka. Abantu abasinga bwe batyobagamba. Kubanga ni Kabaka nafe atukwatako. Kumanya ebisinga ebyabagamba nti Kabaka abantu abasinga tanawa bakwatirako n'edda si bwe kiri. Kubanga Kabaka waffe owa Buganda. Abatukwatako ffe naffe. Kugamba si byangu nenga essaawa eno yembere gina maaso mu Lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka Emmengo. Naye nga bo bulamu bwenu gw'amazima mumusabire omutanda, omutanda mumusabire. Manya ebigambo bino tujuganga abamu bagamba mwogera kutiisatiisa, mwogera kutiisa, mutotiisa bimutiisa nedda si bwe kiri bannange, si bwe kiri. Bo bulamu tebuli kiriya. Nzolenga ebifaananyi bye ebyasooka, kati tumanyisa ati mbeera ki gy'alimu. Bagamba mutwala mu malwaliro tebamutwala. Ninga ate ebbanga lyongera kuyitawo, ebbanga lyongera kuyitawo. Bagamba mutwala mu Germany ng'omwezi ogw'omunana guggwako. Mpaka na kakati ba mtu wala anga. Subscribing, bajita Faali TV, nesaba mudini yo, gowe na juhuli. Osabile Kabaka wa fi, aone. Bila bulonji, mwela.